agamba nti waakiri wandinkubye abantu balamu basobezza oli bw'akola ekintu nti wuuli akikoze bw'atakikola nti ate wuuno teyakikoze leero n'osobera bakirako oli alagira munne nti njagala kulya mmere ng'eyidde wabula togifumba ate togyokya kati oli gwe bawadde ebiragiro ng'ebyo n'asoberwa ndowooza abantu abamu kye bava bakola ebintu mu ngeri yampaawo magombegazza si kufa bwe yalwawo okufuna omubeezi omulala abantu bagambanga nti ennaku y'obwa ssemwandu musajja tava ssemwandu musajja aba mulangambi mulangansa yaluddewo okuwasa mulangambi ye musajja afiiriddwako mukazi we so si ssemwandu omusajja tava ssemwandu nti ennaku y'obwa mulangambi yali yamufuula ssekibotte ate bwe yafuna nakiboneka n'amwagala nnyo ne bagamba nti bwe kataba kajanja lyaliva eddogo lya nakiboneka. Omanyi wano mu Buganda yattu ne mu Afirika okutwalira awamu abaagalana tebatera kulaga mukwano gwabwe mu lujjudde ne bwe wabaawo omukolo ng'omwami n'omukyala babayise waakiri omu ku bo yeefulukuta mu kino nakiri okutuusa munne lwakoowa okulinda n'atambula olwo ne lwefulukuta n'awondera waakiri bagaana okutuukira awamu weesanga nti mu bifo ebimu awakuŋŋaanirwa abakyala batuula bokka n'abaami bokka oba nsonyi nga zeezeekweka mu buwangwa oba buwangwa bwennyini nze naawe kyokka si kufa ne nakiboneka enkola eno eyatweyisaako baagiziimuula anti baatambulanga babiri era nga ne ku mikolo baba sonkona kkovu bwe baabanga mu kkubo omu ku bo n'abaako ekitateredde mu nnyambala ye nga munne amuyimiriza n'amala okumutereezaako olwo ne beeyongerayo. Enneeyisa eno yanyiiza nnyo abakazi b'oku kyalo era abamu baawulirwanga nga beerogozza nti ye Nalweraga ne Sserweraga tebaatukuba omukwano gwabwe ye nnyabo nga mungi bulala tusembereyo si kulwa nga bagutusammuliza. Omuntu eyasinga okukosebwa omukwano guno ye munno Lungudde. Kinajjukirwa nti mu kusooka Lungudde ono ye yali olutindo wakati w'abaagalana bano wabula nakiboneka bwe yayingira eddya kyali mu giraasi olutindo lwali terukyetaagisa. Munnaffe Lungudde yali yeeriira eby'obutumwa teyaddayo kubikombako. Kino kyaleetera okukwatibwa obujja era bwe yabanga anyumiza abo abanyumirwanga olugambo lwe yabagambanga nti bakazi bannange abatuuka beerabira abaabatuusa. Abakazi ako nga nakatuusa mu ddya naye bwe kaba kavuunyuula agayingula g'ennyama tekayinza wadde okunzijjukira okunkasukirayo wadde ekigumba wabula ku luno keetyabidde akalimu obuwuka kubanga ngenda kukalaga omuliro. Kyokka abantu balamulwa butasiima kubanga buli Lungudde lwe yakyalanga ewa Sikufa nakiboneka yamulabiriranga ekimala oba ye yali munnaffe ayagala kyenkanawa. Nga bwe yalabula Lungudde yakituukiriza yatandika okufumba omuntu asobole okusattulula omukwano gwa banne. Jjukira nti yasookera ku mwana Tebeesigwa ne bimuyita ku mutwe era bye yali asuubira si bye yafuna kubanga omwana teyabiwuliriza wabula yagenda bugenzi mu maaso kwagala nnyina. Bw'atyo enkucwa y'omukazi eno neesala amagezi amalala. Ng'oli anatta obufumbo oba omukwano gwa banne aguyuwamu obutwa bw'obuteesigaŋŋana kasita obwesigwa bw'abaagalana bunyeenyezebwa ng'obufumbo oba omukwano biyiika. Olwali olwo nga Lungudde agenda wa Sikufa yasanga Nakiboneka ali mu lusuku asalira nga Nakiboneka amaze okumulamusa Lungudde yeekoloza n'agamba nti oba nno mbitandikirewa naye kambireke si kulwanga maama era babinsibako nti nze nabyogera anti naawe gwe kikwatako weesuuliddeyo gwa naggamba. Kyokka abasajja bawunika kale bawunika. Nakiboneka yakomya wakati yali akola n'abuuza Lungudde nga n'amameeme bwe gamukubagana nti biki byembuusa amaaso mwatumbuulira era sijja kubuulirako muntu okimanyi ebyaffe bikoma we tubyogeredde. Ko Lungudde nti ndeka maama mukadde ndeka maama eby'omukwano mbimanyi nnyo siyinza kukubuulira nti balaaganza kali akakazi kasoolome siyinza na kubikugamba nze sisobola. Nyabo bw'omugamba nti nze nakugamba era nabakutte lubona eggulo nzirawa
sisobola bikugamba ndeka maama nkyayagala okufuuyibwa ku mpewo. Tukyuse n'emboozi si kulwa nga njogera bye sandyogedde, tukyuse emboozi. Nakiboneka aba akyatangaaliridde, yagenda okulira nga Lungudde amugamba nti yo wange badde neerabidde ekyandeese, olowooza nno omusajja ntoli teyakutumidde, yakugambye nti bw'otambula mutambulira mu mutima. Lungudde teyalinda Nakiboneka kuddamu n'asiibula. Mukazi wattu yasigala asanyaladde olw'amawulire Lungudde ge yamuwa. Si kufaawe bwe babadde mu mukwano omuzito gutyo ayinza atya okuganza Solomon. Yeebuuza ekyokukolera omusajja nga takiraba. Kalibujoozi oyo yasalawo asooka abimma amazzi eno nga bw'asuuliza enkessi abeekwatire lubona. Si kufa bwe yakomawo yalaba mangu nga enkulisaayo kw'olwo eyannaakyo ono nnyo ngobevu, naye teyakirwako nnyo anti embeera z'abamaama oluusi ziba nzibuzibu. Gwe walese aseka ku makya akawungeezi oyinza okusanga ng'atunuuza bukambwe ng'omujaasi era ng'azimbye ng'obukya. Ennaku ezaddirira Lungudde yajjanga kumpi buli lunaku ategeeze Nakiboneka ebya Solomon ne Sikufa we byali bituuse. Olwali olwo Sikufa n'ajjayo akagaali ke kamwanyi ga kifuba n'ategeeza mukyala we nga bwe yali agenda okubuuza ku banywanyi be. Omukyala teyanyega nga bwe yali atandise okukola okuva Lungudde lwe yamuzibula mbw amaaso. Engeri Sikufa gye yali amanyidde okusirika kuno kwe yali abuuzizza mukyala we ekikuleeta ye n'atamuwuuna, yalinnya akagaali ke ne yejjawo anti munnange wosika ekitajja oba onoofiirako mufiire. Aba yakayisa ebibanja bibiri n'asanga olwo olukazi Lungudde. Musajja wattu n'ava ku kagaali abuuze ku mukwano gwabwe. Nsanze ggwe era gye ndaga bwe sibasangayo nja kumanya nti ggwe onkubye omutwe omubi. Ebyo bye bigambo Sikufa bye yagamba Lungudde. Ko Lungudde nti munnange nze nno ndi wa mukisa ng'aliibwengo, anti nsanze musajja ye olaga wa ng'akagaali katemagana mwattu totulyamu olukwe. Ko Sikufa munno siyinza kumulyamu lukwe, wabula ennaku zino sityamutegeera oba kiki, ne bwe mubuuza takyampuuna. Ko Lungudde nti naye bannanga abasajja muli bakiggala, ko olindase tutya? Ko Lungudde nti genda yiiri, genda eri. Gwe wekka atawuliranga nti ntoli yamalamu dda ekyeso kyo era nga kati okuuma lubugo so nga lubaale mubbe. Sikufa yali yeesiga nnyo mukazi we ate nga n'ebigambo bya Lungudde abimanyi. Yakola omufumbo yenna kye yandikoze, yawakanira Nakiboneka, wabula nga tebannaawukana yamugamba nti bwe kinaaba ekituufu nga Nnaalo ng'akikola nja kubakwata. Ko Lungudde nti kale ssebo, wabula tonzita n'omugamba jjukira nti embuulirire byensinyizzaako birowoozeeko munnange. Sikufa yakadda ku ddiba ne yeeyongerayo. Abatannaggwerayo yagenda okuwulira nga Kalirugamba amukooboola nate. Yayimirira era Lungudde bwe yamutuukako n'amwetondera okumulwisa. Nga Sikufa amaze okumugumyanga bw'ataalina mutawaana ku nsonga eyo, Lungudde yamugamba nti ssebo nsonyiwa, badde neerabidde waliwo omwami bwe sitegedde mannya avadde okubuuza era alabika avudde lugendo. Mulese akyamye wa Solomon awo, ndowooza nnyo ku mazzi engeri gy'ogenda okulwayo. Lwaki tokyamidde ddala? Kasita w'oyita tomanya ayinza okuba ng'alina obubaka obukulu bw'akuleetedde. Sikufa yalowooza nti eyali amunoonya yandiva omu ku bakoddomi be bannyina b'abangi nga gwali gulumye n'ajja abalingizeeko alabe ne ku mwana wa mwannyina. Engeri ewa Solomon gye waali okumpi awo yawetamu agendeyo. Lungudde yalaba ekitimba kye kitodde, yadduka zambwa yogayoga atuuse ewa Sikufa. Yasanga Nakiboneka asena mazzi mu nsuwa n'amugamba nti mwattu ensolo ku kizigo kweri, jangu olabe ejjoogo ly'abalo ne Solomon. Nakiboneka bwe yawulira bino yapakula wansi ekibajjo ky'oluku era nga yenna tasalikako musale, n'agenda n'obuswandi afuntula ebba Kalibujoozi. Sikufa agenda okutuuka ewa Solomon nga tewali muntu nga n'oluggi luggale. N'alowooza nti osanga omugenyi gwe bamugambye bw'atasanzeewo muntu yakkiridde mu lusuku abanoonyeeko. Kye yakola
kwe kusimba akagaali mu luggya lwa Solome naye mbwakkirire mu lusuku bannaye. Yaliko kinaawuzi, yaliko ki. Lungudde teyajjirako, yasigala yeewogomye awantu era nakiboneka bwe yatuuka ewa Solome ekyasooka okumutaamuula kwe kulaba eggaali yabba mu luggya agenda okukwata ku luggi nga lusibe. Yeetoloola emmanju nga nayo waggale n'alowooza nti baali beggaliddemu. Natandika okuyomba n'okuvuma Sekufa buli kigambo kyonna ekyali kisoboka n'ekyali kitasoboka kuyita mu kamwa. Yamulangira okwendeguza ng'embwa n'ebirala ebiringa ebyo. Yalaba ebivumo bye tebyanukula era nga teri kanyego. Ava mu nju n'akyusa obuufa addeyo eka nga bw'alagiriza Sekufa nti sebonze gw'ojooga nnina nange abanfa era ntambula bansiiya. Nkyali muto, tolowooza nti ndinga ko Kasolome akakwepansa. Kangende nkuwe essomo ly'otolyerabira. Lungudde we yali ng'atuuza ya lukugunyu era ng'enseko zimukunya. Nakiboneka bwe yamutuukako ne yeesaanya n'amusaasira nnyo. Amangu ago Nakiboneka yagamba Lungudde nti mukazi munnange weebale kunzibula maaso. Olusajja olulabye bwe lulemedde mu nju n'akakazi ako lukali bujoozi luno ndukole ki ekinaaluluma mpa ku magezi ko. Lungudde nti mwana wa nnyabo atakulekera naawe tomulekera. Naalikuwadde amagezi nti nga bwaganziza Solome naawe weesasuze ng'oganza Ntoli. Naye siyinza kukuwa amagezi ng'ago kubanga newankubadde ekikolwa kyakoze kibi nnyo naye oyinza okumusonyiwa anti munnange abakazi tuliwo kujoogebwa. Kooli nti nga bajoogaani. Okimanyi nti okumpasa yanzija wange. Kasita Ntoli tali wala genda omuyite. Akasajja kano nkamalemu ejjoogo. Abakazi bannange. Bw'atyo Nakiboneka bwe yaddamu ssebo nga essungu lyagala okumuyuza. Nga bulijjo Lungudde teyamulinda na kumalayo era yatwala misinde okuleeta Ntoli. Ntoli nno yali musajja mupakasi wa ku kyalo naye nga si musiguze mulwadde. Lungudde yamusanga asamba nnanda ye anti teyavanga mu nnimiro. Yamuleeta n'obulimiro kubanga yamugamba nti Ntoli yangu anti omulalu wakuweera w'otwalira. Bwe batuuka ewa Sekufa Nakiboneka n'azza Lungudde wabbali n'amusaba atwale Ntoli wansi eri mu mimwanyi. Bw'amutwala eri mu mimwanyi si kulwa nga tebeesigwa ava okulunda embuzi n'abasangiriza mu nju. Munaye ne Lungudde bwe yakola. Nga wayiseewo akabanga katono Nakiboneka yabawondera nga yeetegekedde ekkobaane era nga Lungudde amaze okubawa ennyanjula yabasiibula n'abategeeza nga bwe yali abaagaliza ebirungi ebyereere nti era yali waakubalindiraka. Bw'atyo Lungudde n'addayo eka n'atuula ku kifugi. Sekufa bwe yakkirira mu lusuku lwa Solome yakoowoola naye nga tewali ayita. Yeeyongera ng'alowooza nti oba oli awo baali bagenze kunoga mmwanyi naye nga bwereere. Kale ate Sekufa naye annange kale ekimukkiriza annange. Naye bwe yatuuka mu mmwanyi nga tewali aliyo n'asalawo abiveeko. Bwe yaddayo mu luggya yalinnya kagaali ke naye mu kifo ky'okugenda gye yali alaga yasalawo asooka addeyo eka amale okutegeeza mukyala we eby'omugenyi Lungudde gwe yali ayogeddeko nti si kulwa nga omugenyi atuuka awaka n'atasangawo muntu. Kati bw'atuuka eka yasanga Lungudde atudde awo ku kifugi atuuza liiso ng'embwa erwaziza ginnaayo. Lungudde bwe yalaba Sekufa yeefuule yeekanze. Sekufa yalaba yeekanze n'amubuuza nti ase ogubadde kooli nti tewali ssebo. Lungudde n'agamba ye bw'ogenza okulaba obasanzeeyo ko. Sekufa nti nsanze kiyumba mu nnyale kwe kusaawo okukomawo ntegeeze n'alonga eby'omugenyi ndyoke ngende ku lugendo lwange. Yoona aliwa anti n'obudde bwenyodde. Obudde buno mu masiga temuli wadde akanyooka oba agenze mugga bambi n'alongo wange emirimu gy'ejja kumotta anti akola n'ono mutabani w'ekyejo omulenzi mbu tafumba.
ye yavuddeyo ku ttale gye yagenza okulunda embuzi. Bino yabyogeranga amenya obuku, bwe yamala n'aleeta ebbinika ya caayi ku kyoto nga bw'agamba nti nange leero Kannalongo mufumbire ku kacaayi ategeere nti nnyabo teefe. Yali amanyi okugonjola ndyoke ndabe bw'atiribula kitabani kyennyini. Bino yabyogera Lungudde amusimbye amaaso, oluvannyuma yeekoloza ng'enkola ye bwe yali n'agamba Sekufa nti wabula nkakasizza nti abakazi tuloga. N'ologa omusajja n'atuuka okukufumbira caayi nga gw'oli mu mmwanyi n'akapakasi weerigomba. Bwe yayogera ekyo Sekufa n'abuuza nti ogambye eki? Ogudde eddalu? Simanyi kakazi gw'onywa n'enjaga. Ko Lungudde nti mpita akakazi naye tonywesa njaga. Kirirako mu mmwanyi zammwe okumpi n'omuseerere olabe ekigenda mu maaso, n'oluvannyuma ojja ondagirire omusawo awonye eddalu. Sekufa yakkirira ssebo mu mmwanyi nga alinga omwokyeko omuliro. Abaana atera okutuuka ku museerere n'atta ku bigere n'atega amatu nga byategeereza. Yawulira amaloboozi g'aboogera era eddoboozi erimu lyali lya mukazi. Yafukamira matiitiri ate n'atandika okwavula amate ng'asembera awaali wava amaloboozi. Yabwama emabega w'ekimwanyi n'ayisa amaaso mu bikoola. Jjajja muwanga nnya banzaala teyalaba katono kimuzirise era eriiso yakubayo limu. Teyazzaayo ddala, yagenda okuwulira nga Nnaalongo we agamba essajja likali bujoozi nti bannanga akasajja kennina kalinga akatayonka, ye bw'ojjo neewasiza n'omponya kalunnumaako. Koli nti uri murungi naye uyagala mushajja njite. Uri murungi naye yagala mushajja njite. Sekufa teyalinda kirala, yasituka mpolampola n'abeesimba emabega n'ayita Nakiboneka nti Nnaalongo wange. Okuwulira eddoboozi lya bba kyakanga nnyo Nakiboneka, n'entoli yagenda okuwulira ng'omutima gumukubira mu kamwa. Sekufa yaddamu okugamba mukazi we nti mukwano Nnaalongo, olulala bwe mubanga mwagala okukola ebintu byammwe bino mweyongerangako eri mu nsiko ewalako. Nnaalongo bw'omaliriza komawo eka ndese kyayayidde. Bwe yamala okwogera ebyo n'awetamu n'adda eka. Oyo ye yali Sekufa. Nkugambye nti kiki ekyaddirira okuggyako nti abakwate bombi okusigala nga batunula kiwekete, oluvannyuma baafubutuka emisinde nga kyokka buli omu tamanyi gy'alaga. Ntoli yagendanga awoza kimu nti yamawe abashiija b'Abaganda ni hano. Ani amanyi olulimi olwo anti nyumirwa olulimi lwo. Yamawe abashiija b'Abaganda ni hano. Naye ate Nakiwaawe yagendanga ayaziirana nti Ssaalongo waakiri wandinkubye maama oba wandinvumye naye n'otonkola ekyo. Kye baagala sikitegeera. Ate bwe bamukuba nti onkobye. Ate bwe batamuwuuna. Nakiboneka bwe yadduka yaggukira wa Lungudde. Bwe yatuuka mu luggya yagenda okuwulira ng'abali mu nju enseko zibula kubatta. Lungudde yalina omukazi gwe yali anyumya naye ebyali biguddewo era nga bw'amugamba nti saabagamba nti nja kumulaga omuliro okwo kakazi saabagamba. Neesekereko maama nankerekejje waabwe maama. Saabagamba nti nja kalunga. Nakiboneka mulese ali mu ttanuulu. Addangamu ne yeepanka mbunze Nnaalongo Sekufa. Abalongo babanoga ku miti. Nakiboneka yali akyatangaaliridde olw'ebyo Lungudde bye yali ayogera. Omukyala gwe baali banyumya naye n'afuluma. Bw'atuuka ebweru Nakiboneka n'amugamba nti bannyabo neeyanzizza nnyo neeyanzeege, olulala mukolanga bwe mutyo mbeeyanzizza. Mwanattu ebisesa tebiggwayo kubanga omukazi gwe yagamba ebigambo bino yafaanana emmese gye bagwikiriza ku mawolu. Yafubutuka emisinde era okweziringula ng'atomedde ekisenge, ate waali ali ku ttaka okutemya n'okuzibula ng'ayimusa ewadduse obutalaba nnyuma yeewonya omukazi gwe baali baanise okutuuka awo. Ye Nakiboneka eridde ewa Sekufa teyaliraba. Era kyamukubira mangu nnyo mu mutima n'azuula amazima nti bakazi banne bakali bujja be baali bamusibidde ekikookolo ne bamwonoonera obufumbo bwe.
Bw'atyo yasala wadde ewuwe kubanga obuswavu bwe yalike eribba nga tebulojjeka. Si kufa ye bwe yava mu mmwanyi yaddayo eka ng'alayira kimu nti siriddayo kukwana mu kuwasa mukazi yenna okutuusa lwe ndifa. Bwe yatuuka mu luggya mutabani we eyali yaakava ku ttale okulunda embuzi yamulamusa era n'amubuuza nti taata maama ali ludda wa? Olw'essungu lwe yali awulira mu kaseera ako mutabani we yamuboggokera n'obukambwe obungi nti tozzangamu kumbuuza kubikwata ku nnyoko, tozzangamu kubikwata ku nnyoko yonna kiboneka bwakako. Munnange okuva olwo teyaddamu kunyega ku byannakiboneka mu maka omwo era Tebeesigwa bye yamanyaako byali mu ŋŋambo ate okusinziira engeri gye yali ayagalamu nnyina Tebeesigwa yagaana okubikkiriza, ye mwana yagaana.